Nze Waswa Emmanuel, muli mutya mwena abatugoberera? Kakati omuvubuka gwe bayita Salim Swale, Swalim Sale ono agambibwa okuba nti ye muvubuka eyali apepeya ne Fee nga Fee yamaze okwawukana ne Kats. Swalim Swale ono, erinnya zibuzibu naye tunagenderawo. Swalim Swale, Swalim Swale, Swalim Swale ono Big Cassava Man Smart Wire ono ye yapaaza Fee okusinziira ku bigambo byafulumako emabegaawo nga Fee yakyankalanye ne Kats. Ono olwalangirira emboozi zino eza Kats, olwafulumye nti bannange obulwadde bwe bukiwuka kyamulya, ne Swali Muswali nenaava nagamba, "Butuufu bannange, baganda bange, mbabuulire, nange mpulira nga mpulira obulwadde bunnumirira." Yavudde naconfirminga nagamba nti awulira signs of HIV zimuli mu mubiri, yandibanga tomanya nti abulina. Signs of HIV muzimanyi, ngaokubeera omunafunafu. Jjukira kasita CD4 zo zikendera, CD4 muzimanyi, CD4 kasita zikendera mu mubiri nga white blood cells zikuweddemu, otandika okunafuwa, otandika okufuna kafuba ka TB, TB ako, ofuna rashes ku mubiri, olusujjasujja olutagwa, muntu okukulimirira, abamu ku mumyuka emimwa. Sigambye ffe, mmwe mumyuka emimwa, zejjange giri nakyo kuva dda. Abamu ku mmwe mumyuka emimwa. So bwe gutyo bwe guli. So omuvubuka ono Swale avuddeyo naye n'agamba, "Butuufu okulimba kubi, naye mpulira siri fine." Omanyi siriimu muzibu, siriimu ye taliiko kubuuza. Ne woba nga tomufunangako, ng'omanyi tiwegaddangako na muntu yenna, ne bagenda okukeera mu ddwaliro nga results tezinaba kufuluma, tobeera yeggwe. Abamu balina okugwambala emisinde, aba akumujjako omusaayi n'ayita emmanju, okitegeera? So ebintu HIV bizibu, naye ngono Swali Muswale bambi alabika nga y'omu ku ba victims abali mu makkati g'ekintu kino, mbu olw'okuba yabojjerirako ku muka omukulu Fee, naye bw'atyo yandibanga saamuya, yandibanga ekintu kyamulya. Wadde ngo neyavayo neyegaana n'agamba nti takwanangako ku Fille, naye ensonda zonna ziraga nti omuvubuka ono abadde nga close nnyo eri Fille, era mbu yandibanga yamwonoona okumutuusa okumujja mu mikono gya Kats. Bwe gutyo bwe guli. Omuvubuka Swali Muswale naye munnange agambye nti awulira olusujjasujja lumulumirira, alabika tali fine, ekiwuka kyandiba nga kyamusera nga naye akaveri akanaaba.